mkuru ono bamuyita Kawoya, bamuyita Kawoya Samuel. Correspondent wa BBS Eruwero. Iranga abera Chiwoko. Chiwoko nzijukira. Uswa kwera abera Chiwoko. Nganda wangu mgenzi ya rwa, ya rwa alira yoko. Uwa maro Chiwoko hospital. Dwa alira, sadiera vila. Na ye njagala kumwebaza, umanye maulide gano. Osobola kureporting ebibadde mu bitundu byammwe abakula RDC byayogedde ebikoze bitya n'ekikufuula munnamawulire ow'enjawulo kwe kutuuka kw'ebyo ebiruma abatuuze naddala ku mutima so ekisooka yakola observation n'alaba Kabugu Kabugu n'amuwa obudde n'amukolera emboozi ennungi abantu bangi balina engeri ennungi naye engeri olugero olwo bwe lukolebwa omuntu ataluwadde budde tetusobola kuvaayo kuba olugero yaluzimba bulungi okulujja ku ngeri omuvubuka gy'akeeramu wajjajja Ffene n'agenda n'amutunda bw'amala omutunda n'agenda ku ssomero kale n'akwata obulamu bw'omwana ne babufunza mu ddakiika essatu ne babuteeka eri ensi era ndowooza omwaka guno bukyanga gutandika kiyinza okuba emboozi ya Kabugu we basiiya ekyasinza okukwata ku mitima gy'abantu eyinza okubeera mu mboozi ettaano kino sikyogerera kuba ndi nkola ku telefayina ate nga bagikolera kubanga kirabika wano buli mukozi wa telefayina essimu ye nga eri wabweru eyo akubiddwako ku ssimu olw'emboozi ya Kabugu so njagala kwebaza Samuel Kawoya ne gwe yagikola naye wano one newsroom then ne newsroom department as a whole mwebale nnyo mwebalire ddala bino bakama baffe batera byogera naye ndowooza kankyogere kiyinza okuba gye gimu ku mirimu egyateekesebwa egyateeseako TV eno kukoma ku mitima gy'abantu kubaako bantu betukola ki betuyamba njagala okubaza buli muntu yenna asharinze emboozi eyo buli muntu yenna ng'owulira tosobola neno sharing emboozi waliwo omukyala bali Boston bali mukwekola mulimbaagala kusonda agezaako reachinga flow actually okumanya emboozi eno nzibu kirabika waliwo eyateekayo ennamba ngeringa ngaeya Florence kati omukyala n'amutuukira owe Boston but because omwana ono wa mukisa omuntu eyabadde apretending okubeera Florence awaliriziddwa okumpeereza voice notes z'omukyala. Wow. Kati this is how this boy is blessed by the way. So njagala okuyozaayoza newsroom guno gwe mulimu gwe mukola buli lunaku omanyi osobola okukola buli lunaku naye buli lunaku wabaayo olunaku olumu olulagira emirimu gyammwe ate kiba kintu kitono nnyo ekiraga effort yammwe so Kawoya nkuyozaayoza and I believe okyasobola okukola ebintu bino so naku olweggulo na Maama Fiina yankubidde essimu nga ayagala kugenda wa mwami oyo era n'amala n'agendayo okukakkana ng'amuzadde so naye Maama Fiina njagala okukwebaza olw'obutakoowa olw'obutakoowa kutuukira erye abo abeetaaga ate n'obulamu bwabwe n'obukyusa n'obukyusiza ddala ne bukyukira ddala ne bukyuka njagala okwebaza then naawe Kabugu njagala okukuyozaayoza okubeera omuvubuka amanyi kyayagala abantu beekuumidde mu kwenakuwaza bannanga abantu balina ennaku gwe n'okwekuumira mu kwenakuwaza naye yagaana okwenakuwaza n'agamba nja kukikola ate Katonda gyamuyambidde n'atuuka wano waali kale soko mpe emboozi bwali bakufeeda ngoloza bayaayi nkolyanga feeda ebi abasomesa ne babiwamba nabagamba twagala ebitabo nga ekiba kya physics kiba physics kitabikamu ate tukona amasomero amalala emboozi ng'egenda mu maaso Maama Fiina bimusobedde era naye amaziga ne gatandika okumuyitamu oluvannyuma omusomesa abaddewo alaze Maama Fiina olukangaga lw'ebyetaagisa era Maama Fiina n'abisasula byonna n'agamba nti omwana ono amuzadde agenda kumuwerera okutuuka lw'anamaliriza yunivasite nekankwatako nnyo bwe kankutteko ennyo n'ennoonya wenyinza okujja so kwe kusalawo n'ennoonya abakwata akatambi ako ba BBS Ffene nnyo Katonda asobodde okuwembejja Katonda asobodde okutambuza paka wosikande Maama Fiina gwe tuyita omusamaliya omulungi so nkakasa ennaku yeyinza okuba ng'ekomye kati
Maama Ffene atuseko Kabugu wabadde asula n'amuweza obupangisa era n'abako n'enjala z'amuwa atwalireko jjajjaawe amubeereddewo kwe kumutegeeza nti kati amuzadde afuse mwana we. Njagala mufuule mutabanyi wange mugatte ku baana bennina. Maama omulungi aweerera. Maama omulungi alabirira omwana we. Kati maama we yamusuula ng'ali eyo. Gyali. Twagala omugamba nti ono afunye maama we omulala nti omuntu taggwebwako bazadde be. Ne njagala nzije tusasule ekisulo, abeere mu kisulo, tugule ebyetaagisa, asome. Wabula maama Ffene ategeeza nti ayinza kuleka mutabani we mu nnaku, asazaawo okumutwala mu maka ge abeerenga naye nga waakuddangayo obuze kusomera asome era ono waakusibula olunaku lw'enkya erekera amaka ga mukadde we amajja. Ayina stress ajoining oba ayagadde essomero ddala lyonna ly'owulira ly'oganjagala okusomerako mu ssomero lino. Amulwedde oddi kusasulira. Nina okuweerera, oyina okumalako, oyina okuyingira ku yunivasite Makerere, tulina okulaga diguli yo wano. Nga nange maama Ffene nina omwana atikiddwa diguli. Kiraba. So kyenjagala. Amun Kabugu asimi bansoso bibesitere Fiina okumulaga abantu ab'enjawulo nga kati ebirooto bye alaba bitandise okutuukirira. Mpulira bulungi nnyo omutima gwange era nneebaza Katonda olwa bano lwantuusizza maama Ffene okujja. Nneebaza n'abo nga maama Ffene tabadde tannatuuka abayimiriddewo, abansindikidde kasente, abanzizzaamu essuubi. Bibesitere Fiina simanyi na kirabo kyakugiwa. Naye kye nsaba ye Katonda agiwe obuwangaazi n'okusaasaana n'okwongera okumanyika okwetooloola ensi. Tweyanze ego y'omwana weeruweero Kiwoko aba ava mu kati Kamundoza North Constituency. Omanyi waliwo abantu abamu nga Katonda alina obasi tubafuuka ekizampo. Waliwo yejaviira weewa yenali baamukwata yali mwana bwe baweranga product ya UPE ne bamuwera and then ali made sure that omwana yagenda mu parliament asigale nga kitangaala. Kati ono omwana asomusa omukwata n'asigala nga kitangaala. So kyetweyanzisa ekyo bannayo olunaku olwejjo Maama Ffene tweyanze ege weebale kubanga oyamba mulo Maama Ffene ono olaawo.